Omulundi ogusookedde ddala n'eyali Ssaabaminisita wa Uganda John Patrick Amama Mbabazi atuuseeko mu nkungaana z'omukago ogwa TDA. Guno gwe mulundi ogusoose nga Mbabazi akiika mu nkiiko ez'omukago nga bulijjo abadde akiikirwa mulamwe Hope Mwesigye. Mbabazi ategeezezza ensonga lwaki atuuseeko wano olunaku olwaleero. Protocol ya TDA tujogeddeko katono. Si kinene kye twakoze naye twajogeddeko katono ate ngenda kubawa ebindoza yange mbadde mu lukiiko na Democratic Alliance Summit. Tukitegeddeko nti omulamwa gw'olukiiko luno gubadde ku ngeri y'okutambulira awamu ng'ekitole mu mukago guno. Mu lukiiko lwe lumu ne Ssenkaggale wa FDC omulonde Dr. Kano Kizza Besigye abaddemu omulundi ogusoose mu myaka egisoba mu 15. Besigye okutuula mu lukiiko olumu ne Mbabazi. Makya ga leero twabadde n'oweekitiibwa Amama Mbabazi, naye gwe gubadde omulundi gwe ogusookera ddala okubeera mu lukiiko luno. Era tumaze mu kaseera k'okumakya ga leero nga tuwuliriza naye ensonga z'ayina era n'okulaba nti akwatagana n'ebyo bibadde bigenda mu maaso. Mbabazi agamba nti enkolagana mu mukago guno erina okubaamu obulambulukufu n'okwesigangana. Ye Dr. Besigye akikkaatirizza nti bannamukago balina okukolerera enkola eya demokulasiya owannamaddala mu bibiina byabwe.